Onakula gulo tuwakula zaba izbete ndekulia saba sajia kabakeria Buganda Royal Institute emengo bwebagudde kabenje motoka mbabadde batambulira ekikacha Toyota Romeo namba UBH 582AC yabadde isaddwa ni mukona neremerero mugoba wayo kakana ng'eyingiridde fuso bano babadde bagenda kukabaga okatumi beach egaluga okukakana nga abayizi banabafudde n'abala babiri ne balumizibwa bya nsoso abaana bana bafiriddewo ababiri bafiridde muddwali ekisubi ati abenganda z'abayizi abafudde bakedde kugwenika emulago okunona emirambo gy'abantu baabwe mubazimu mbadde ne expert Kalesubula ng'ono wa luganda lwa Roger Tukundane ng'ono abadde wa mwaka gwe ogusembayo ng'abadde asoma byamasannyalaze ategeeza nga mawulire g'okufa kw'omwana waabwe bwe gamusanze Nalukolongo nga bali ku mulimu kisitaffe maama we n'atukubira n'atunyonyola Ninga naye takakasa kuba waliwo ate muyizi era yamukubidde n'amunyonyola n'amugamba nti Roger sibafunye accident. Ayogedde ku mwana waabwe ng'abadde omuntu mulamu era ng'abadde bamusubira mu bingi. Roger abadde akola electric engineering ng'ali mu akapo okusembayo. Kyennyinza omwogerako nga batumulizibwa mpisa kubanga ebiseera byange bisinga zembadde mbeera naye waka ewange. Abalala basibye abantu abatambulira ku nguudo okubeera abegendereza okulaba nga beewala obubenje obuyinza okubaviirako okufa. Obuvugisa sipiidi ennene nga tomulikwayiwe subirayo ebintu bibiri motoka okwefuula oba okwetuula esinga motoka gyennyonyo kati bantu baafudde kiki. Abayizi abalala abaafudde kuliko Mayanja Joseph, Sempebwa House ne Hassan Sentongo. Abayizi abaalumiziddwa kuliko Kevin Talemwa ne Frank Asekanja konga bano basiza kubyuma. Oluvannyuma tugenze kusomera abayizi abafudde gye baadde basomera ng'entusanze embeera ya kiyongobero. Abamu ku bayizi be twogeddeko n'abategeeza nga bwe babadde bategesa akabaga ak'okwaniriza bayizi bannaabwe abapya ku Katumi Beach egaluga. Ti abaana abapya baba bazze tugenda tubasanyukira nga tugenze ku beach kati ng'essomero twali tugenze. Abayizi bagamba nti essomero lyabateredde bbaasi z'essomero kyokka nti bannaabwe bo ne basalawo okufuna emmotoka eyaabwe. Batugamba ffe tulina emmotoka eyaffe naye mubulamu omuntu ne tubaga twagatambula na mmotoka ya ssomero. Bagambye nti bagezezaako okwogerezeganya nabo okulaba nga bagenda na mu bbaasi kyokka ne bagaana. Naye bo ne basalawo ne bagamba tujja kugenda mu byaffe tujja kugenda mmotoka yaffe. Nga bakola program y'emotoka yaabwe. Atwala ebyensoma ku ssomero Apollo Kaggwa ategeeza nti bakwataganye n'ab'enganda okukola ku nteekateeka z'okuziika. Enteekateeka y'okuziika abaana abo tugimaliriza era ettendekero liri kulikwataganye ne famire abaana abo mwe bava. Asaasidde abazadde olw'okufiirwa abaana baabwe. Kubanga kyekango ky'amaanyi. Era tusaba mukama emyoyo gyabwe agiramuze kisa. David Tamale yakusakidde gweno ku Kedde TV.